abekumidde ku Jonathan Exclusive mbaniriza nembebaza gye mukwasaganyizaako olunaku olwaleero na biki bye muyitamu nyongera kubanga mbagumya oba oli abibenga bibaviiramu bulungi nnyo. Ate naba kubanga subscribinga teweerabira beera ngu subscribinga tutambe ffenna ensonga tujja bba tuzikwasaganya wano nawali okuba nga tubimala nga bw'okimanyi. Olunaku olwaleero ntambudde n'omukulu Bernard Sengonzi producer waffe wali ku kamera okubanga kuba ekintu ekirungi kyolabakaawo naye nga lunaku lwa njawulo. Buli wenzijja mu bitundu by'Entebbe aseerabira kubanga mpitako ew'omukulu Chief Magala Haruna okubanga tukwasaganya ensonga zino mpola mpola. Niwako olwaleero kyolaba ku mmeeza nange akawoowo kanfumise dda era njala kubanga njogera n'omukulu ebigambo nga bibiri oba oli awo naawe atuddeyo oyinza kuba ng'okyefunira oti pizza zirina mu bika ebyenjawulo era kansoke mukwabe nga akubuuzaako tutube nga tutambula. Yes, mujebala abagyekuumiddeko Jonathan Exclusive. Magara Haruna gemanya, I'm a chef by professional, atenga nze nanyini General's Pizzeria. General's Pizzeria kifo kikola pizza. Atenga kisangibwa wano Ntebbe. So baganda bange mwena abatera okukyamira ko wano Ntebbe. Tokyama nowerabira okukyamira ku General's Pizzeria because ekikwatagana ku pizza kyonna manyoga genda kuba okifuna. Ate by the way tewerabira nti no tuyine ennaku ze tugabamu offer. Tewali ennaku ng'olwokusatu, tuyine ennaku ng'olwa Sunday, ennaku ezo ziba nnaku nnene nnyo ku General's Pizzeria. Ate neerigwe customer kuba ezo ennaku tuba tukuwa discount. Okimanyi nti olwokusatu ojja n'ogula pizza emu ne tukuwa pizza bbiri. Awo badde okimanyi nti olwa Sunday ojja n'ogula pizza ze tuyita family offer nti ogula pizza 3 ku ssente za pizza 2. Ekitegeeza ezo ennaku ziba nnene nnyo. Naye nga ate era tekikugana kuyitawo mu nnaku endala zonna because ebyokulya byo pizza tuba tweziri ate nga akafo kali cool. Ngamba gwe ayagala okweyongerayo ku kisaawe oba ava ku kisaawe. Kyekisooka ate kyekisemba. So kati oli waddembe okukyamako ate bayida oli waddembe n'otukoonako ne tuzikudelivalingira wonna woli. Jonathan bino ebintu tubikolanga. Naye byaddala nange ndi wano ntunuulira pizza eno naye erabika bulungi. Ate tekoma kulabika bulungi kyenyinza okugamba ne ka test kyekyo ate gwe kimanyi sigwe gusoso oba sigwa kubiri ate sigwa akosa sigwe gusosera ali ayinza okubala banga agamba yi omusajja ali mukulanga pizza gyatali mukulyako ajaka buzibu ki yala kubanga nenga nga tutambula mu bintu bya pizza yi antukenjala ko Chief Magala omuntu ayagala okukola pizza ina bana budget ya sente nnyo. Amanyi abantu abamu babeereyo nga pizza bazaagala nenga budget ebalemesa ebiseera ebisinga. Anti kati ekibuuzo sikitegedde ayagala okukola pizza oba ayagala okukola pizzeria. Wali ayagala okukola pizza nga ayagala okukola pizza waka. Atudde waka ayagala. Ne wabeera ayagala okukola pizzeria nga ayagala okukola business. Kati ayagala okukola pizza nga atudde waka. Ekituufu kiri nti wetaaga ebintu bitono nnyo. Wetaaga kubeera nga okolesa ebintu byaffe ebirirwako ebyaffe ebya wano. Nze nsobola okuyisaamu ate ntera okubeerawo n'emisomo gyange ne mbayisaamu ne mbanyonyola ebintu ebirirwako bye sobola okozesa n'oba ng'osobola okwefunira pizza enewaka. Sinakindi tube zino ebintu ebimu tulina nga katugeze nga zino ziddo. Ddo tusobola okujja gino zino n'enkolera ziddo zo n'ogenda nazo mu bungi n'obeera ng'oti ddo gwe guno omugati gwa wansi. Kati gwe n'obeera ng'osobola ogenda n'ogula cheese n'ebirungo n'oteekako. Ekikulu mu byonna yeddo nakubeera na oven mukubala abalamu pizza ngene etudde wano oli nga ajagala kugirya alina bana budget ya sente mmeka ali waka ayagala kugyekolera ajja kuba na budget ya sente ntono nnyo ajja kuba na budget ya mutwalo gwokka ali pizza efaanana ko nasobola okugirya awakaawe sayina okwebudgetingira mutwalo gwokka ajja kuba asobola okulya pizza efaanana bwe yes ajja kuba asobola okusigazaawo ku ingredients ezimu naye ngere ekisinga okuba ekyangu bw'ojja odalinga ku General's Pizzeria ogenda kuba olya superb because gwe ewo ogenda kugirya nga y'amasannyalaze naye ku General's Pizzeria ogenda kulya yanku kati ekyo kyekikuba enjawulo nsinga okwagala ku pizza zo actually because abasinga okukola pizza oba oli awo bakola za masannyalaze yes ne pizza netuseeko mu kyoto eba yanjawulo ngera nafu bwe tukikiriza nti akamere kafaako omukyala akamama keyatufumbiranga ku nku ke kasinga bino ebirala tukola shortcut naye nga era buli omu yandyagadde okubeera nga akola pizza bweti nga yanku ya muliro naye
Why mnayo tubeera ne wetuwangalira. Ey'amasannyalaze erinamu obuzibu. Terinamu buzibu but the test si yemu n'eyenku. Yes. Ngera bw'ononywa kacaayi ke bafumbidde mu pako ne ke bafumbidde mu binika ku masiga. Kirungo ki ekyenjawulo ekyo ky'ogattamu Generals ekifuula pizza ez'enjawulo? Eyo gye bayita recipe. Gye bayita recipe. Ajagala nsobola gimuwa on condition nti kati nkuwadde recipe. Recipe kinnyonnyola akulaba. Recipe okunnyonnyola recipe kye kyenjawulo kyenkozesa pizza zange okubeera nga zanjawulo ng'abantu bazitambulira okuva e Kampala oli n'ajja Papa Sire ng'avudde Kampala n'avuga amafuta agali waffe emitwalo 10 naye nga ze kulya pizza ku Generals. Oli n'asalo n'agamba ze bagindeliveringire. So it's recipe. That is the secret recipe I have for the pizza. Ng'ogyeko ekyokubeera nti pizza zange zikolera mu wooden oven. But there is that secret recipe I have for my pizzas. And indeed it's super good. Nange kenyini nkyewulira. Pizza zino omuntu aliyo ng'ayagala kutandika business ya pizza. Oyinza okuba ng'omuwa amagezi. Asobola okutandika naye olina okuba mugumiikiriza ennyo because pizza gy'oli mu kutandika omuntu tagirya buli lunaku. Nze njibaddemu okumala emyaka gigenda mu 15. Actually pizza si ekintu si omuntu kyagenda okulya buli lunaku. So gwagenda okugitandika nga business olina okuba mugumiikiriza nnyo. Nze Generals ebaddewo okumala akaseera naye oyinza okwesanga nga Generals etandise okubuminga mu bbanga lino lya myaka 2-3. Naye nga mbadde mugumiikiriza emyaka nga 8 emabega ng'ate weeri ng'ate enkola. Kusomezebwa ki okuli mu business eyokola pizza? Kusomezebwa kungi nti pizza zino olina kola eyo gye olina okola eyo eri kasitoma. Kati olaba pizza eno singa tugikola bwe tuti n'ogigaana eba loss sobola giguza muntu mulala yenna. They are always customized. Tukola customized. Oli olaba bw'ojja wano n'ogamba nti Generals nze kulya pizza tetusobola kuwa nti waliyo Jonathan gyaganye ate gye tuba tukuwamu. So all those are challenges and there are those people they are there to be njala nkubulizeyo ekibuuzo. Abantu abakola orders oli ng'ayagala kukola order ku Generals Pizzeria. Abantu abo payment yaabwe beeti asasula nga amaze kufuna pizza oba asasula nga kiri 50-50 kuba waliyo kasitoma gogendo gamba nti no sasula sente zo nga tonnaba kufuna pizza yo agana okukwesiga agambe nkwesize ntya. So tuba wali bate yokubeera nga receivinga olyoka osasule naye ngera tufunamu okusomoozebwa oli omu no olumu ne bagitwala n'awa location n'agamba ndi wano mundeetere wano ogenda otuukawo nga takyakwata masimu. Ogenda otuukawo ne yeekuba n'agamba sole nvuddewo we mbadde ngambye okonsanga. So all those are challenges tuzisanga naye nga zonna ziva mu kugamba nti tugenda gamba kasitoma nti sasula olyoka ofune. Naye kati engeri Generals Pizzeria we tulina hapo kati tuli mugezaako okugonzaamu mu ba customer aba okudelivaringira nti waliwo option ey'okusasula no receivinga. Yes, so option ezo ziri mu kubeera nga zigenda kubeera wera zigenda kuba zituyamba. But for now it's okay, you can just make your call. Ayagala okuba nga ayiga enkola ya pizza efaananako bw'eti ayambibwa. Classes nzirina. Mojo nkonda nkubirako ku masimu gange gengenda okuba sharingiro bagenda kuba gayitawo wansi. Classes nzirina. Ku kasenta akatono nnyo gojja n'enkuwa class ne wewa ya myezi 2 n'otandika wata olumubayira we mala nembayambako n'okufuna emirimu because nina baklayant abaneesiga. Ngabo banesiga ne bagamba manyi Generals twetagayo omwana bayigiriza. Yes, so mbayina bobo mbayina then nango okuyigiriza okubeera nga buildinga team yange nakyo nkikola nnyo because they become my team. Atenze kyensinga okwagala kwe kubeera nga nina team. Yes. Pizza nnungi era nandyagadde okuba nga ngamba ndaba akadde kano nti wali badde office awakadde nojja ku Generals Pizzeria anotisting ekyenjawulo kye bakukoledde akoza ina pizza ez'ebika ebyenjawulo. Wano nze we nasooka okulya ku pizza y'enseenene nali sigiwuliranga nako era kyefu njagala okwebaza obuyiiyo. We are a little bit innovative nti tetutudde. Wano we nasooka okuba nga ndya ku pizza y'enseenene ekyo nkyogera mu kamera. Abantu abasinga baali bakyoga ne producer wange yennyini oyo yali takkiriza nti gyeri pizza y'enseenene. Kituufu weeri. Era season weetuuka ng'ey'enseenene oli wadde mba okutukubira essimu n'ogamba Generals kati neetaaga pizza y'enseenene ejja kuba weeri.
ejja kuba weeri yita abantu babulire na butya bwe basobola okubanga bafuna generosity. So abalabi baffe aba exclusive Jonathan exclusive muli badde mutunoonyeeko Generous Pizzeria musobola okutunoonyako ku mikutu gyonna egy'enjawulo emikutu gyonna gimugatta abantu osobola okutunoonyako ku Twitter osobola okutunoonyako ku Facebook osobola okutunoonyako ku Instagram ku TikTok ku mikutu gwonna gw'omanyi nti nokwowangalira wonna we tuli so sina kingi osobola notukubira obukubiza akasimu ne tubeera nga tukukolako wonna wooli oba no-inquiring about Generous Pizzeria sina kingi ne tukuwa n'endagiriro osobola tukubira ku simu yaffe ya MTN ya 0772 012 333 oba osobola tukubira ku ya Airtel ya 0758 37 96 97 ojja kuba oyogera nange kenyini ate ojja kuba oyogerana omuntu omutuufu asobola okunnyonnyola kiki ky'oyagala okumanya ekikwatagana ku pizza ne bw'oba oyagala just oven eyo wali yali eyo ng'alina hotel alina ekifo kye ng'ayagala kumuzimbira oven by the way contact me nja kuba kikukolerako ekyo so kyekyo naye nga Jonathan nkwebaza nnyo weebale kumbeerera weebale kubeerawo nange weebale kukipushinga ekintu kino kipushinze abatakukkiririzamu besikiririzamu naye ng'ate ekintu ekirungi chef kyenjala okutegeeza kyetunda kyokka era ekkubo kirinoonya kyokka because nange singa nali sifuna kirungi oba oliawo tetwandisigadde nga tukwatagana nyongera kubanga mpita ali eyo nga yandeetaze okuba nga alya ku pizza ey'ekikabo ekiti kyalina okukola kiri kimu kuba ku namba z'essimu z'olabaawo ojja obe ng'ofuna ku pizza ennungi chef tweyanze katulye ka pizza kaffe kano kawooma kookya so nja kukabaagaliza mugira mukalya ne musajja waffe ali ku kamera naye akujoining